Muna NUP amanyikiddwa nga Paul Nsubuga ono nga MP owa Busiro North eyakamala okulondebwa olwakulwa leo poliisi emukutte. Ono avunaanibwa okubba akasimu ak'emitwalo munaana MP ak'emitwalo munaana saako kwaliko ne ssente nga za mobile money agent milioni 4.5 zaagendera ku simu then ne mitwalo munaana akasimu kali valued emitwalo munaana then milioni 4 zaagendera ku simu. Era ono mboozi yatandika ng'esaaga nti omubaka wa Nuupu yabba akasimu akali aka mobile money nga kaliko n'ebikozesebwa omukulu ono nti avunaanibwa era kigambibwa nti kamera zaamukwata. Olunaku lwaleero bamusanze ku Serena Hotel, bamusanze bamusanga olunaku lwajjo era ne bamukwata wetwogerera ali ku CPS eyo gye bamutadde asobola okuba ng'abitebya akasimu k'abandi akabba akatuwalawa walawa katambi akaali ng'akalaga ng'atwala essimu era yakkiriza nti essimu yagitwala n'agamba nti yakkanya ne bannanyini ssimu balabike nti bafunanga gye basootingamu ensonga ze. Songa zibude nga ziri mawulire okumala ekiseera zibadde bwe ziri nga zigenda zitambula naye nga zikyabula mu k'omuzinzi. Wabula finally olunaku lwaleero poliisi egenze mu linnya Kagere mpaka ali bamukutte omukulu oyo amanyikiddwa nga Paul Nsubuga muna NUP yawangula obwa Busiro North. Mu Busiro muno ndoza ne Medard Ssegonna gy'ava naye ndoza Medard wa South ono ye wa North. So bwe kitwo bwe kiri bagenda kwamuvunaana okubba essimu ya mitwalo munaana nga kuliko ne mobile money wa milioni 4 n'ekitundu omukulu oyo Paul Nsubuga. Kale nno katubirinde mpola mpola gye binaggwera ensonga z'ono naye ng'omubaka abantu si basanyufu n'enkola y'omubaka ngeri gyakikolamu. Teyakabba nga amaze omulonda, yakabba ebiseera biri nga bakyali mu kampeeni. Yalabika yali yeeya nga anoonya za kampeeni bataziraba bakomanya bannuupu ebiseera ebyo. Bannuupu ebiseera ebyo balina ebizibu bingi nnyo nga ne balina nsimbiro zaabwe. Omu ne yeeyiya kati n'ono yagenda kweyiza kuwa mobile money okugenda okumaliriza ng'ekintu alabika nti abbye banne. Kale nze wa Soul Manuel, mwebale nnyo okwagala mutugoberera, tuli ku Uganda Lifestyle.